Alright. Baganda bange mwenna abandabira ku page yange Tamale Mirundi JR. Morning, a good morning to you. Mbebaza emirimu gyonna gye mutuusaako engalo. Nembebaza okunfollowinga. Buli lwa kusatu mbeerako ku page yange n'olwe Sunday. This is the first time in about 2 months and 1 month and 2 weeks time gwe murundi ogusoose okulabikako ku page yange eno oluvannyuma lwa omwezi gumu ne wiiki 2. Njagala okutuusa okwebaza kwange eri baganda baffe abali mu struggle naddala ba National Unity Platform. Ekibiina kyange kyenjagala ennyo era kyempagira olwo kumbeererawo olunaku lwe nalwala we nalumbibwa abatanyaŋŋamba abavandimwe abaali baagala okuggyawo obulamu bwange. Beebaza nnyo baganda bange abansindikira obubaka okuva mu mawanga ag'abazungu omuli America, UK n'amawanga amalala mangi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. I want to thank those people that were there for me when I was sick, and I want to thank them for the messages and the funds they were sending when I was still in hospital. And this is the first time I'm appearing here on my page in a period of about 1 month and 2 weeks when I was attacked cowardly by those who wanted to finish my life. I want to thank the Almighty God that I'm back into service again. Nakomyewo mu service era ku page yange kuno nja kubeerangako nga bwe nnali buli lwa kusatu ne Sunday. Nebaza aba National Unity Platform, Mwami Bobi Wine, Principal Lubongoya n'abalala bonna abantu bandagawo mukwano bambi. And I can't stop thanking you. My Facebook family, I cannot stop thanking you. Thank you so much. Thank you for being there for me, and thank you for loving my family. My friends in the diaspora, the people who work with to move this struggle, the people who have been there for us. I thank my family so much. I thank my father. I thank our allies in the government, a few people there who were there for me. Nebaza aba media, bannamawulire aba media benzize nkwatagana nabo ku programs ez'enjawulo ze bankyazaako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bintu bingi nnyo, but there is one thing I want to tell youth in this country, that effujjo eribakolebwako n'ebikolwa ebyettima ebikolebwa ku bavubuka olw'okuba nti bawagira ebyo bye baagala n'okussa mu nkola ebyo basuubira eggwanga lyabwe gye birina okutwala nga ligenda mu maaso. I do believe that nobody can stop an idea. An idea that whose time has come to succeed cannot be stopped. And even if you want to kill us, even if you beat us, even if you insult us, even if you undermine us, you are giving us more time. You are giving us more zeal. You are giving us more love. You are giving us more energy to continue to serve people, to continue to stay in the struggle, to continue to talk about the evils that people who are having positions in this country are doing to civilians. And it is so funny
that the problem with this country, people who don't have intelligence, they are in intelligence. People who have infiltratory complex, people who have low self-esteem, they're having big positions in this country. But I want to thank the Almighty that we are a generation that cannot be bought. They try to buy us, they try to undermine us, they tried to arrest us, but we continued moving. Even in the times of election, so many people are still in a prison, but we continued moving because we have what we believe in as a generation that cannot be bought. We have seen so many people. Our brothers are being killed, our brothers are being tortured. Most of them are in prison because they want us to surrender. That, hey, we have had enough. You know, now you give us this amount. And they have a price for everybody. That is how dangerous a dictator is. Dictator atuuka ekiseera nga yagaana okugula naga kati ono katumugjewo kubanga wagaana ssente. Abantu bangi nnyo baganda baffe bali makomera babonaabona olw'okuba nti generation eno Mwami Museveni abadde tagirabangako emyaka 3 gafugidde Uganda 35 okuba nti abantu tebakoowa okusigala nga babanja ebyo bye byagala mu ggwanga lyabwe kuba alina eggwanga lyaffe ffenna. This country doesn't belong to a few. It is for all of us. And everybody's opinion should be respected. It should be respected. You know, there is something that I'm seeing in this country. Ekigenda tuleetera obuzibu. Government eno bwetakomya kola fujjo ku bantu kigenda tuuka ekiseera nga kiri too late to adjust your mistakes. And I always tell you, when I meet those people, I always tell them that you still have time to surrender power peacefully. Kwali neggwanga tebalitondera mmwe mweka, wabula balitondera n'abantu abalala be mulina okuwangaaliramu nabo. N'ebikolwa ebyokutta abaana abato, ebikolwa ebyokulumya kubanga tokkiriziganya na muntu mu ndowooza. You are too bankrupt. You lack ideology. You lack ideas. That's why you have resorted to malice. And for us, let me tell you, if you're going to fight for democracy in this country, you'll fight it even when you're in your grave. Bw'oba onaalwanirira ssemateeka mu ggwanga lino oba enfuga ey'amateeka, beera willing okulwanisa enfuga eno mpaka mu kufa. Kuba abantu abamu balowooza bino bye tulimu bya muzannyo, bino bye tulimu bya ddala. Bya ddala. I almost died. I almost lost my life. Every time I remember that day, I just thank the Almighty. But why? Because we speak the truth every day. Because they tell us to come, they give us jobs, and we refuse. They have a price for everybody in the struggle. You know, you can come, we give you these billions, you can have a good life. This generation needs there are two things that we want. We want good service delivery, we want good hospitals, and we want good jobs. They are so simple. I mean, the demands are so simple. People in this country, they don't need a lot. They just need service delivery. They need good hospitals. They need jobs. Baagala mirimu. Kakati ne bw'onaateekawo embeera ey'okutiisatiisa, buka tugende tumukube, tumutte,
Katonda nga tannayagala omuntu afa era tafa. Kubanga obuyinza obutta omuntu tebuli wa mwami Museveni wabula buli wa Katonda ne gavumenti ye. But I always tell those people, mwabayina inferiority complex abali mu gavumenti ye. Eggwanga lino teritandikidde ku mmwe mwekka ate terijja kukoma ku mmwe. Ate temusobola gula generation yonna, ate temusobola n'omulundi n'ogumu kusirisa generation yene esituse. Kubanga abantu bamaze obbategeera titemwali banunuzi ne mukozesa bino ebivubuka ebitaasoma ne bijja ne bimalako abantu emirembe ne bikuba abantu tebikimanyi bali bavandimwe baava eri ekiseera kigenda kutuuka bazingeko baddeyo gye baava. They will go back where they came from, and I don't have kind words for those people, because you think when people tell you the truth mwagala nnyo ababawaana ababasosoota muzeeyo obeerewo. I'm not part of that crap. And anybody who wanted to kill me thinking that I will keep quiet, baby, you are wrong about that. You gave me more enthusiasm, you gave me more energy, you gave me more power to stand on the side of the people, and I don't compromise with that I believe in. I met my brother Bobby Wine recently. I met him more than 2 times. And I told him we should not retire. We should continue pressing. We should go on. We should fight for what we deserve. I mean, this is our time. Abasajja bakadiwadda. Abamba bajjanja bananziku abamba ine enfana. Their time is done. Instead of listening to what people are saying, you want to buy people. When they refuse, you send the goons to kill them. Now, how do you feel when you see me? Like, how do you feel? Like, how do you feel? Inferiority complex. They are sick of dementia and bipolar. Those psychological diseases. Dementia. You are in a dreaming. You are dreaming. You are in dreams. You don't want to accept reality that you know. Abantu bano tubafuze bubi. Abantu bano balina kye batugamba. Tuwulirizeeko muli eri mu siringi. Ne musooka mukozesa gana agavubuka agataasoma agawemuzi. Ne gajja ne gakuba abantu. Mwami Museveni takyaweza myaka 10 ng'afuga eggwanga lino. N'okulayira ayinza obutalayira. Naye muyinza okuba muli baana ku kyalo ng'abantu b'ekyalo basabirira kitammwe afe babalageko. The dividends, the repercussions of your behaviors will have a higher cost, not only to you but on your families. Abantu bakoowa ki gavumenti kino nejeswa kuba boss mwetemulowooza nti mwalwanira Kuala Lumpur na Hong Kong. Timwalwanira Kuala Lumpur na Hong Kong. Muri bavandamo mwetemufa. You are immune to death. You will fall like other people. Is Magufuli still there? Katonda natwala abantu abalungi, abakulembeza abalungi, abawuliriza abantu. Nogamba ne bannange miracle lwaki zivugwe walala. Lwaki zigwa Chadi. Nogamba nange lwaki miracle zigwa Tanzania banne Mukama Uganda wajerabira. Nenga lwaki era tatwerabira olw'abasumba abafere. Bebanyiza Mukama. Natulekera abavandimwe bano. Abaloza nti buli omu abatya. Tumutte. Tajja kuddamu kwogera. Nze sobola kuva mu struggle, sobola kuva mu Bobby Wine. I want to understand, I want to make these people understand that in this country there are people with principles and there is a generation that is built on values, not money, not jobs. We don't need your jobs. We don't want your money. Keep it. We want a change in policy. We want a change in laws. We want education for everybody. We don't want
education whereby people are taking their children to Kenya after killing the education sector of this institution. We need security for all. Your myopism, because you fear the people, that's why you move in tinted cars. Because of the evil things that you have done to people, that's why you fear in people. You cannot even have an assembly of 5 people and you call yourself a minister. You cannot even have an assembly of 5 people. In Kampala here, you are moving in tinted cars because you have done hell to people's kids. And there's time for paying and it's there. Absolutely. There's no compromise about that. You have done a lot. You have killed people. You have killed people's kids. And me, I know Baganda. People in the central region, they are very tolerant, but they never forget. This is what Obote was doing here in 66. He turned the Kabaka's palace into an army barracks. And the Bagandas were okay. Have your guns. Control your guns. Have your goons. Control your goons. But there is a time. Even on every sentence, there is a full stop. What makes you believe that your presidency will never end? What makes you believe that we should leave Bobi Wine out of coerciveness? I don't have kind words for those people. I don't like you. I don't like these people. I don't like you. Understand that now there is a generation that doesn't like us. Not that we have personal things, not that because you steal our chibanja, not that because we hate you as people or we hate your personality. We just hate the way you are running this country. Period. We just hate the policies you bring every day. We just hate the goons you use to inflict pain on innocent civilians. If you call yourself powerful, why don't you fight with people you are equivalent to? Like, if our army is too powerful, why don't you take over Mogadishu? And we make parties here, we say, hey, the UPDF, our army is so powerful, now Sudan is stable. But a weak kid is a kid, akomaye wakana kuba baganda babato, kubanga bamukuba kusomero. Oyo abamwana musiru nya abamwana yomunafu. You wanted to kill me? Seriously? You people, you are bad. You people, you have done a lot of things to people's kids. Because I support Bobi Wine, eh? Now I should leave Bobi Wine out of coerciveness so that I can get a job in government. I don't need anybody's job. And I don't need any lecture from anybody. You know, my family, they were telling me, Munange, leave those people will kill you. They gave me all situations. Sandiso's son was killed. Boss, we are doing this for our kids. I know what is going on in this country because I'm informed. Laba amabanja. Oina Kaluma Dam, 1.7 billion. Banja. Oina Isimba Dam, zino mama Kadaga sente yazitaasa. Nazo bali bazibye. 570 million US dollars zino eximu etubanja. Oina Bujagali Dam, 862 million dollars. Oina Entebbe Express Highway, banja. Uganda bajibanja, 476 million dollars. Oina Kampala Northern Bypass, bakubanja, 67.4 million US dollars. Oina Fort Portal Bundibujo Road, 217 million dollars. I mean, is this a government? Kampala Mpigi Express Highway, 150 million dollars. Uganda bajibanja. Amabanja gali kuno. Buli muna Uganda woli wano kubenga wakazalibwa oyine banja lya 1.5 million. Tonnakola toyina mulimo naye gwanga lyo bali banja kakati gwe oyina okusasula banja lya 1.5. Ejjo nalebe parliament ngetudde ngebuuza
Honorable Kasaija, Minister of Finance, how are you going to pay these debts? Now we are going to improve production. Really? That's how you are going to pay all this? Pakwachi, Sama Road, 105.76 million US dollars. Kayunga Road, Banange. Mabanja. Government yafuka yabamanerenda. Bwe bagamba nga batukuba nga bagala okutujjawo abo bebogera amazima. They want to target Bobby Wine's inner circle. Kubanga bategedde banubya niri ne baba bali mukomera baganya okwogera. Mutobolire plan B ya Bobby Wine yo ogimanyi. Nga tolina bakwogera B. Ogimanyi. Because people who lack intelligence are intelligence. Get a notebook, get a pen. Mpulirizanga njogera. Iregwanga siri yammwe. Gano gonna mabanja. Nina banja nawo yine banja. No mwana wo gwenda okuzaala encha ayine banja ya 1.5 million. Nyenga sente zikolachi. Really sente zikolachi. Sente zikolachi. Initiating solar powered water pumping system for lowest safe water coverage ne bewola mu Exim Bank 11 billion za kubunyisa mazzi tuke Kalamajja olaba genda wano olaba abantu abalina amazzi agali safe really abantu banwa nente ebintu bitandikibwako ebyobulamu byaffe obwa bulijjo n'omusajja yuno bewola bwewozi kubanga bakimanyi bagenda va mu buyinza generation ejja esasula amabanja bye byatuka ku Bakongo bali mulingala bayimba lingala dance ngena amaje gafole na gabbe byobugagga bagenda okuva mu lingala atoba ne bwokwata ekitavu kya Uganda fenano tuwa sente tezimala abasajja bewoza amabanja bano ne azimbye damu 3 ku mabanja azimbye ya Kaluma azimbye ya Isimba azimbye ya Bujagali gonna mabanja naye nga amasanyalaze gakyali gabbe unit tegulikako nebaga nti ekijja okussa Bobby Wine yazeewola unless you are too myopic and you are too stupid. Where does now Bobby Wine come in? That is the problem of Uganda. When you people, and I don't know why Mr. Museveni has run this country like a cattle ranch. You have parliament, you have a black check there, you control the judiciary. We are going to an economic crisis. Tugenda mu economic crisis nensi tenakimanya. Nimamugamba na egwe ebbanja ly'eggwanga ne ligenda nga likula myaka 2 oba bewoze trillion maka myaka 2 wano juzi bakubegulire omuntu yabba trillion namba mu lunaku lumu ne banyigiriza abaavu amafuta bagongeddeko omusolo banyigiriza abaavu nga motoka eriko omusolo ogwayo. In fact omusolo guli ku motoka ya Uganda gugula ne motoka endala ogule motoka 2 ngosasula omusolo ogwo tusasula amabanja gaabwe. Wabagamba bikibye mukoze bwemba mukoze nnyo lwaki abantu baba bamulimo tebalina kye boogera bagala kuba abantu bannopu kubatta kubajja mu maaso. You almost killed me. Are you serious, you people? Kale, you guys are too fake. Inferiority complex ebasumbuwa. You are naked. Everybody knows you are naked. You people, you are naked. Buli omu akiraba mukunamye. No mwana mutakiraba. You people, you are naked. You don't have the ideas. Mubeera mukoza special force sibaja biki kakubulire mwe abakoze zimerisha manyu kati buli security organ inagikulira ne batta abantu without accountability. Parliament wano mama Kadaga gwe musiba muvuma abamu temumwagala si yaise prime minister bakompensate gawe batira mukwekala kasa neno labo omuntu nga avuma mama Kadaga nogamba gwe byeyogera ko bimanyi oyo no yakyabakwatiridde oyo yakyayagala ku bantu oyo era kwavaawo ne muteekawo
ekintu ekigenda ogwa ku ggwanga lino lokolanya atule ku bwa sipiika awo mujja kuwulira mmwe gano gonna amabanja ge mbasomedde nyongere maama omanye nti oyina ebbanja gwatannakola leka nyongere ndaba bankubakubadde amannya ne bagajjamu bankubira eddala ebituufu wamma kambasomera amabanja kansomeyo kala 3 maawe bannange abasajja muvuluza eggwanga lino mwewola bwewozi kudduka wano gavumenti kati yabamanerenda yabamafiya mwewola bwewozi mumale muweeyo obuyinza ekitafu ky'eggwanga kikalu kwegaba tumale emyaka nga 2 tuli ku ekonome omuntu akubbako ettaka mu Uganda nakulemesa okukola mu owino nakuteekako emisolo buli musolo nakubba ne ssente ng'oyina ebbanja ku musolo ogyo kagamba netwewuunya naye lwaki abavubuka tuli baavu gavumenti yetufudde abaavu tulina amabanja ge tutamanyi batwewolerako batuwaayo ng'emisingo ate China etumazeeko emirembe bano bamuteekako embaga abazungu talinnyayo balina okumukwatirayo olaba chief justice yali mulwadde simanya wa sukaali bamugamba twayeresiweya kusala byamanchi olwo okwekotya fayiro ya mulamuzi munno okwekotya fayiro ya mulamuzi munno luyali eyekyali judiciary ne mugende wa president Museveni asina president General Museveni nga mwambadde amakanzu ekiro nolaba justice byabakama tamanyi na bululu ngeri gye yabubalamu bamubuuza bwava butya ku polling station okujja ntamanyi agamba he used the machine Abamerika bagatu chichi Betty Nakazi gendo lime kubijja mpewoze wa mwezi kusumbuwa omanyi oyinza okubanga obonaabona naye nga okubonaabona ako wakwagala mu psychology tukiyita Stockholm syndrome ng'obonaabona naye nga tomanyi nti obonaabona ng'okubonaabona ako wakwagala kakati tulina abantu mu Uganda mulabye oyo Nakazi mwavu muzibu ebisajja biyeno bimubbako sente agenda kuzaala obwana nga ne malwaliro gyazalize tewali ddagala ali kunawandiika bya kisiru kati abo be baana ng'omalamu kuba kabina myaka 25 mbwe anoonya musajja wakufumbirwa n'omugamba onoonya musajja wakufumbirwa naye ne munnu yo munaagikolera wa abaana bona abazalira mwene ensi efaanana bweti babuulire kufuna mbuto omubuuza nti budget yasomebwa omwaka oguwedde eriwa agamba tebinkwatako those are for politician issues for politician. Look at this idiot. Look at her. Look at her. Like Mulabe. Mtumala ako mirembe namwe. Twechawa chawadda. Tuli bakambwe. Mwali mwagala kututta. Twatwogera ebituufu. Ne government no balance of payments and budget support. Balance of payments and budget support for $1.5 million. Bane Uganda ina amabanja. Bane tulina amabanja. Abasajja tebakyaswala. Mutekewo yemba faako ki mwe mutekewo olajja mulaba amateeka g'obusiko batega anti bagala kukyusa amateeka ga presidents mbu parliament yetulondere president ba yellow girls mama nankabirwa atwesibyeko oyo atwesibye ne baba mukyala gwo twesibyeko banne honorable nankabirwa twesibyeko bakuba akalulu wegasa ne ba yellow girls mukube budget atolanya bwatulawo budget zibanya waliwo eno gye mbasomedde ey'amabanja gaagano then okube eyabwe ey'okunasa kwa kati awo parliament ebeefuuse nasa house already state house yafuuka ya busuubuzi babbalamu bonna batanaba bigere gye basiiba n'olaba kino ebisajjasajja ebyo nze baneesogera n'abantu batali ku levo yange mbu kino ekisajjasajja simanya kibasajja mivule nze ndi ku levo y'abasajja mivule we bankuba baseneta bankubira okuva mu Amerika nze tamale mirundi muzukulu wawe wana mirundi ndi ku levo yabo bagayi
Do I even have time for them? I don't have time for negative energy. I don't have time for negative energy. It doesn't have a place on my table. Boss. Omanya abasajja bano kyebasinga okutya ku Nopu. Waliyo abantu abasoma abali ebweru badokita ati basooka gamba tuli banwe banjaga. Twagenda okulaba ate munanga banwe benjaga mubaleetedde amagye mubakuba mubatta ne tugamba nno bano abanwe benjaga balabika n'enjaga gye bano buli omu gy'alina okunwa. Buno obusajjasajja buno bu andulu mwenda bwe bawa ssente obumafiya obwo babeyanja serafuga ggwanga ate olwamala ne kajja ekamwoca buli omu n'akatunuulira omanyiza abaana b'ekamwoca bannyumira balina eriiso lye bakuwa ne baga okimye eki like how what have you come here to do? Tebakuba tebavuma like they just look at you ne bakutunuulira ne bakupimapimamu. Omusajja mwamuba akalulu muli ku inasaako ye mwagala mumalako buli omu amuwagira buli omu amufayirako mwagala mumutte wabula you goons but time is coming. Amanya gamwe gali mu black book nze abankuba sibamanyi. Do I even have time to follow them? Honestly, I forgive those people from the bottom of my heart. I forgive you because you don't know what you're doing. You just don't know what you're doing. You just don't know how many people you are hurting. You have created a generation of hopeless people. Abana basoma. Abana basi bagenda wano bagala nnyo mugende Bulaaya mawanga g'Abawalabu. Myaka 25 myaka 3 labor force yeggwanga esigaddewa. Ne banyumirwa nnyo mugende. Natuuse ku immigration ngamba really? Abana bano batuuse okuva mu ggwanga lyabwe ku myaka gino emito bagende babonebonere mu Bawalabu ne a group of few bavandimwezi are the ones who have caused us to reach to this extent because of inferiority complex and thinking that everybody needs money and a job. No, baby, it doesn't work that way. Because you know, he's a younger kid. Younger. Wemba muto saba kalabanti gano mazima buno bubbi. This is broad lebali. Tamuchali na babi broad lobali. I have no kind words for these people. If you kill me, kill me. Heba nenga tunalaba ne death. Bane mwayize ka death. Nga tunalaba ne death. Mbutufe ku Bobi Wine olwa death. Yani atagenda kufa. Ene siboloza mugenda jibeerako myaka na myaka. No balaba bazimbi embiri. Mubye takali ya Buganda muli mazeewo. Mwagala nnyo mwefunze wano mwayagalawo. Tebaddayo bano tebaddayo mu kyalo tebayinza kuddayo mu nsozi zaabwe. Baagala wano mu Buganda. Abaganda mutuuka ekiseera ng'oli ku muzigo opangisa naye nga Land Road wa Kabira ndala mu Buganda wano ewamwe babazaalira mu bunde baagala mu bunde omuntu akubbako ettaka aba akubbi ate obwakabaka bubeerawo nakina ttaka obwakabaka bikolebwa ebintu biri ttaka na lulimi era Abamerika okuba Bungereza bakola American English. Oyinza okugamba can I have that bottle please? Olanga can I have that drinking can please? Gwoza toilet bali bazita washroom. Olobungereza olulimi lugenda. Era ali computer kubuza American English or British. Olobwakabaka babumalawo. Ojja kutuuka nga kweni wa Bungereza ayogera siranga. Kakati kyekiri wano mu Buganda. Abaana Oluganda lwe boogera lwewuunyisa. Olwo batutwala. Ettaka bali tutte. Mu bunde. Babulire mbu East African Community ingwagwa inembago Kenya inembago nze tamale nkyalopa ku police mbu there are some idiots nali ku buliri nga ndi ku kitanda nempulira omumba tutunga agamba agende ku police nze tamale we Bobi Wine supporters tukyali kulevegera ku police boss tulopa Washington tulopa wa Biden nesekereko mama Museveni tannamanya kimulya ate batanakimanya
ate bakyalina ku olaba travel ban zibakayanya linda bakwate ku economy mukuba mutya abana ba nope tulopa wa Biden inanga ne police yefe bya twabivaako mbonze nkole statement ku police etasobola na kunonya yataka wesi namba 3 mu police wadde okufuna yo nti kale bamukuba kale oba yafa ddogo wa aywa noli ekifire iwe malanga we eyo siri nyayo bukama and you help me help yourselves muzeyo bye mubye abantu baleke bakole people need a free best economy. That's what Ugandans want. Ne oinanye ne kizimbe omusoro ogusasulira sibanya mu dollar as if this is America. Tebakwatwako abantu covid yabakuba. It's a natural disaster. Oli sente azagala. Lwampaka. Bovaino gate ne bannanga basubuzi nga mbamenya oyo Kasita yafa. Aba basubuzi sibanya Kasita. Babulire gena mu state house kulya byajjulo. Oluvayo nga boogera oludicha n'ebisajja mmwe mutunze eggwanga lino ate ebisajja ebyo ebikulukulu ebyo ebikulukulu ebyo ebyekwesa emyaka batugamba ki tuli bantu bakulu okuzaalibwa imama. The only difference between me and you were born very early just because my parents didn't want to play sex very early, so that's also difference that you were born faster than me. It's a sex default. So if you tell me that you are simanya olodi ebya odi byogendo bigambe nnyoko twagala kumanya twakowa kasasi nza nabakowa nabakowa ate bamwanta misiza ne Uganda abantu bano banne munango muliro gugenda na muliro ekigoddo ky'embizi kigenda naki nakamulali abantu bano otamala beyambulira tebategera nti naawe oli muntu babaka mmwe mutusaasire mutunze eggwanga lino ekimala mumanyi policies ezijja amendments abasajja batukomezaawo term limits ne baagala kwongeza extension ya bukulembeze buve ku myaka 5 budde ku 7 tubeere ne president abalinzi obwa president mukule mukaddiwe n'okufa babaloge mufe nga temufose ba president kuba kati awo ekisajja kiba kya myaka 7 olinda emyaka 14 annange gunde mumpe ku mazzi asajja bano ino beekalizaamu olowooza otabeekalizaamu olowooza tebakutta bana bavandimu bano ino beekalizaamu mutuyambe babaka mmwe mutuyambe temutuleetera olanya maama ajja kusigaza ekifo kye mpozi nze natya covid era maama njagala okwebaza omusajja yakuba budget ya covid n'agamba nti abali mu lockdown akubya za billboard billion yemu mu covid ne enzige ne zijja omusajja n'awandiika budget y'enzige naga nti agenda kuleeta amayinja amabaali gana amayinja billion 5 people oyinaawe ejjinja erikuli okumpi bambi likwate kuli entegeeza gano gali tegava India gali tegava Saudi Arabia amabaali amayinja amabaali genyini omusajja nagamba ebillion ezo 5 ko mama kadaga nagaba nate buno obubbinga bususse muze mangu sente zekwanga mmwe ezayisimba yazibalemesa ewali mama nakabirwa ne bayero galo zaabo ensi kweri bamanya nti bwe bamafia mmwe abatuufu mmwe ata mafia basenga mu government ya president Museveni bakazi nze natiensi bane buno obubbi tebubangawo banna abakyala abo abantu abazadde nobeera minister wa health neno olaba omuntu ali ku pastor Bujingo yayogedde bwati Bujingo yalina sente z'eggwanga pastor Bujingo alina sente z'eggwanga no mumalirako obudde sibaje Bujingo ayogedde bwati no mala obudde boss focus on people who have government money and the policy makers tekizibu ky'eggwanga lino because Bujingo is suffering from diaposia means from psychology it is a body default whereby you have self-excitement
and self-importance nga tolina makulu naye gwe gawera abantu oli important kati omumalirako obudde bwo omumalirako ki nga kyeni alina sente ze za herese gyozalira omwana nga tewalina pamba nga lwaki tokuba oyo nene mumala obudde muli ku bantu batalina sente za ggwanga mumba amalirako data oli amaaso ne gamumyuka. I saw some stupid woman aliko obwo chano bwamu obwo bwa struggle obwo naive ali ku mirundi yagende but my father doesn't have any position in that government. Tayina atoba tayina ate ye mukowo nali ku mirundi nomugamba kati gwoli musiru lwaki tosoka n'obuza sente z'amagye lwaki tosoka n'obuza ez'amasomero lwaki tosoka n'obuza eza radio zalagawo eza radio buli munaganda alina ofuna radio ne TV ne bamala obudde bali kuba talina bifo atalina kifo mu gavumenti omunoonyako ki n'obanoonya mmere ya leero nga naye bwokeera ku mulimu gwo temulina mirimo nenolaba omuntu muteekeeyo olanya oyo deputy speaker abanozana babeere nani ne chief justice babeere ne speaker munalaba alliance abaganda simu abatijja mujja kyejjusa abasoga nno babaagala kyono obadde tokimanyi. But not everybody is bad, by the way. There are very many people who are good. I want to thank my friend Don Nasa, Bane Nasa. If everybody was like that guy, Bane guy ali humble, keka ina sente, keka vuga Rolls Royce, keka ali humble, keka ina business ideas, banaki. Chiyitirivu mwana wa mama chiyitirivu. Baba kamwe mugende mulonda akadulu kwa speaker ne mulonde se magezi generation mwajiri ya muddolu kwatisi mukole ekintu ekituufu tetwagala kudda mu byekyadi mbwate mutabani simanya wagundi eno sinsikira neno simonaki obokoze merisha yo gikoli we shall fight you era nze nagamba bajja okuncha ya mudwe we want guns now we are tired of words naffe twagala mune kulabako ku lutalo tunaffe tuddukemu naffe munange twenunule ate oba abanunuzi bafuuka basuubuzi bane naffe tuddeyo twenunule generation twenunule bane tunatya abalwana batwetwera embondo twafuna obwejito tunatuukawa laba nene embuzi mbu you are talking like simanye woman kali ennyoko obigambe ennyoko bannange tubonyebonye ne gavumenti yebye mbadde n'okwogera tebiweddeeyo omanye enaku zino naye laliikirira munnange sekawuka kaali kakulumyeko bwokalaba okadduka ebisajja byali binzise dozi gunuzi bannange baali banzise nali mpedde bane ne bazanya Abamerika sanctions ne ziruma jene yankuba azina nkuba otya kale ke tulabe ennyota bwe ziyambira oba abakuba embizi obutayimbwa abakuba ento obutayimbwa mu bbuca zente babeera bayina amayinja ya Biden aliyokanga najja maama twandiyogereddewa bannange Biden Omumerika nga ali wano nagenda kwembase ne bangabane sorry for what happened bagay yes oh sorry Joseph bagay yes they want to kill me na visa granted nangamba bannange eno struggle yazze ku nyuma bampa visa bampa visa na who was behind beating you na these goons bagenda biteka mu WhatsApp simanya basajja mevule simanya bajja simanya biki nkatebina wadde kyebabimanyi koleka those animals or baboons in Sidepo National Game Park. No, they are people.
Nato, can you tell us who was exactly ngabasajja mivule? Bagenda oteekamo Braden ng'ereeta German Shepherd. Oyo ne bamuggyako. No, we don't have time for that one. Bagenda oteekamo mivule. Bajjo. Basema mulaba ng'akuta buyirwa State Council. Yabadde n'ekali kaalwa miti. Bali ku TV nti bamanyiira nze. Keno tunuulira embizzi ezo. Look at those pigs. Kali n'ebuli bulwa miti. Nakalabye. Ekyo kibajjo kirina ekalwa miti. Akaagwedda. Kambala obusaati obusiiwuufu. Bwe kasekanga embuzi ennume. Nti buli kunze. You are discussing about me? Ku myaka gyammwe? Neno ensi efudde. Really? Can you imagine? You go to a talk show, you start discussing about somebody, gota lisa, gota sosulira renti, gota manyina kumanya. Kwa sibalabanga kabo. I can't share in table with them. What are we discussing? Tutesachi. There are people in the media industry I give respect. Respect sirinya nti oliyetuma bwetu minokera ku bachano oliyepaatikako. It is the end. Byena uli labana bagwagwa. Abana ne bavuma katikiro. Bwaba yabalimba. Oli kabaka wa katikiro bakabaka wa Buganda. Bamuteka koti kabaka wa Mayiga. Namwe nonno mututamye ate mukulirizo emyaka. A fool at 50 is a fool at 20 is a fool at 70. Period. We are not here to babysit you. We are not your sons and daughters. Put that kamanyiro to your sons and daughters. Bemwata wakusomero. You are not the one who educated me. I don't know you. I don't fucking know you. Like, I don't know you. Kasasi. Akana kanu mwenge. Akana kabera mbakazi. Nandi badde mbasajja. Era mbera mbakazi. If I'm handsome, is it a crime? Waleddeyo mukazi nti yayomye tusimutusiza ku ntiko. Ugwemba asaza chimunga seetaaga lubalala. Kikulumira wa? Like kikulumira wa? Ne mutumanyira mu byobufuzi, ne mutumanyira gye tunwera, ne mutusanga ne mutukuba. Ye mama nga tunaalaba. Kubanga wagenze wajje n'ogundi n'oli ebinyeebwa, n'olowooza ensi yonna etambulira ku jje n'ogundi. Mbwakana kanu omwenga, I have the money. Ffe twakoowa embeera embi n'abagireeta. Our fathers have worked for us. Tukera kumakya kwenoonyeza ssente. Ate yankuba yawonanga jeno. Singa yali buno. Ebyo ebiswaswangula ebyo. Singa kati mulambo gutambula. Afadhali twandikuloze. Muddaawo mutumanyira. Saatawo yayingidde mu masabo. Bano abasajja beetaaga kuloga. N'osuulako jene eddalu n'azimya ku Constitutional Square Calypso. N'azimya ku Constitutional Square. N'ategeera nti mu nsi muno mulimu family ezitajoogebwa. Nyembu tugende ku police. Bana abasajja beetaaga kuloga. Like, n'obagendera mu ssabo n'obaloga. N'ayambulamu engoye. N'atambula ku Constitutional Square. Ne tulaba emmundu n'eddogo ki ekisinga. Jjajja Godi ne jjajja Gaani. Ne tulaba ani asinga. Tabaloge. Tata wange namugamba baloge. Baweeyo ne mayembe gaffe gabayonke ennankani ezo. Agatuwa obugagga kasasiro. Tombulira. Nakoowa dda. Ketubalangire. Ne mwagala okunzita? Really? Singa nafa. Sina mwana. Kubanga mbunjagala nnyo Bobi Wine. Yali ankoze kabiiki. Mwabakozesa obukozesa abantu nga kondomu ne mubakasuka. Mutabani wa Nadduli tabaagala. Mutabani wa Mirundi tabaagala. Ne mwe temuddako ne mugamba ne bannange. Bonna ensi yonna mbi. Nze nina abaana b'abakungu bali mu gavumenti. Baakoowa dda ki gavumenti kino. Kwa kibaswaza. First of all, America egenda badipotinga. Tebaagala nkukubeera wano. Tebaagala nkukubeera wano abo abaana. Bikuze biri eri mu bazungu biri ice cream. Omusana gwa wano tegubimanyi. Tebimanyi musana gwa wano. Mujja kudda. Hey, bannange Biden bakongera emyaka 8. Baba bazze. Tata Biden, bring those idiots back to the drawing board. Hey, finance tugibeeremu. Sajja ebyo bimanyira. Bane bimanyira. Ebirowooza buli omu bimumanyi. Bye bisabiriza kiri kibajjo. Kikeera wa genosale. Ejenero. Bakazi bange bali embuto. Tuwe ssente tulye. Tekimanyi kwekolera. Abantu bakeera kwekolera. Mu Uganda abantu bakoowa kwekolera. N'obirabo obusuutu byabyo bitutta obubina bwabyo obuwunya mu State House.
bigenze kusabiriza Museveni omunyankola atabimanyinako. Abaganda tuswadde ne mutuswaza nogenda okwogera n'omuntu ng'akuwa price tag gwe emirundi tukukula milioni 18 kwa waliwo ekiwumba tutu ekyasookayo balooza buli muganda mbwa before kasita omuganda omuwa abasirikale n'emmotoka kasita otamuwa buyinza mu biwaabo bakatikkiro nzompa abasirikale n'emmotoka bankolera ki twagala buyinza biriya byababeni kiwanuka byaggwawo tebimanyi kwekolera nebidda ku baana babannamu abamwe baliwa I'm known internationally gwabo baliwa I have a future here. I know what I'm talking about. Nino chitunulira biri ku Bobi Wine ate yabisa akasiso Bobi Wine okuyisa mukamubo ino okubanga ozitowa like okogerako talaba we yanjogerako ku live like okogerako oli president we 10 like waliwo ebintu bibiri waliwo okubanga oli president ngo ine entebe nga toyina bantu ngagakana aina sente tayina bwakabaka. President Museveni is a damn dark president. Twa abereyo first state house eri magere. We wali America we wali chiri we bagabira visa. Ochitegeera kakati njagala yero tugende ne minister ku American embassy. Akamete ndi minister nze ngambe ndi activist. Anti mu Uganda kivumnula omukubi wa masasa agememwa. Nze ne mukubi wa masasa agememwa. Ne mama bayine mondo batutyo olutya. Tulabani gwe banawa visa gemanyi go mukulembeze tebiba bizimbe buba manyi nedda kale tugende bakyale bonna mu America jajja nankani ne owe magere tulabe gwe banaterawo red carpet ali mu East African Community gada His Excellency Kagame yabidduka nagamba nze oyo gwe manyo mu byasinga nengo mbidduse bya East African Community okumanya mbidduse ne boda njigadde bye bayimba East Africa mbwa abajalu bakirize nabo jjo batte banenga maliriza gwe birumye genda wette sirya wo amanyi fe twakoyo okweguya abantu amanyi mu nseno oyizo okweguya abantu banne bananda babatya twakumanye empisa ne tufuna ki banne fe twali bampisa mu situlwago nga tetuvuma banne nga tetuwemula banne nga tusanga bana ne twaga bambi musula amayinja sikyayina kisa banne ato basikyayina kisa kubavandi mwe bano ne mwagala okunzita really banange Archbishop munene ebwato bwe yagenda Archbishop nga tannafa yampita ne kaye wisdom kayoyo kaye chali wange nnyo yampanga sente nga nemulade oba kaye wazijjanga wa ne bananga abantu ba diaspora mwampa sente you people mwanda go mukwano abantu banupu banange ng'amannyo bagajjeemu nze nali siri okumala omwezi mulamba era Bobi yantunulira nagawa bula banna obulume bwolimu nga banteeka obuntu mannyo nga buluma ne mugamba munnange yeyo byebyo tulina okuyitamu kubanga abavandimwe tebaagala kayogera ate babula gino emyaka 5 bagenda okubaffe nze ke bakube nga bwe muweereza we bakuba bwe muweereza we bakuba ona effect twasalawo twatalafiya emitima gyakaluba tetulina bitengo mama nge yangana etamale lwaki tobivaamu ne mugamba mami like mami let me be tatange banesinga yabaloga abiroge waliwo ekyaka lwaki taloga mu 7 mama gye wabba akamba ate gyosaba empaate tugenze mu bapasita abafere tusabye mu 7 yaveeko bafere bonna abo boolaba bafere
bannange njagala munkotinge bulungi bwe ngamba abavandimwe mbasitegeeza they are few si bonna. It's a slogan. Hey, siranga kati yeri mu town. Musajja nno naye aleeta ekigambo abavandimwe. It's a slang. Ennaku zino kati uliomba mwita muvandimwe nange osobola okumpita omuvandimwe oba oyagadde. Kwa kitegeeza abooluganda. So kyetegeeza nti abooluganda be baali banzise. Gwe tula wansi otegeera olabe baaluganda kibe ngamba. Bane kansiibulire wano. Manya bamwina nnyo akajanja muteeka nnyo logic. Yagambye abavandimwe. He's preaching sectarianism. Mutugyeko akajanja. Abavandimwe kitegeeza abooluganda. So abooluganda be baali bakoze ki? Banzise. Tusigale mu struggle. Omusajja tumuteekeko akabiriiti. Bannange temukoowa kye tuliko kye kituufu. Abantu be diaspora muyina nnyo amaloboozi banne neebaza Kabuye Boston. Kabuye okugamba mutuusiza amaloboozi Tamale olaba senita manyi. Are you Tamale? Joseph muka yes I'm Tamale. Nga banna ino struggle ejja kunyuma. Baba yeja kunyuma. Your dad is paying for his sins. Kalye nnyoko. Sins ki? Sins ki? Tatange zasasulira. Sins ki? Babi weni yakajje waffe mirundi emeka. Manya bamu obwongo bwamwe mundeke mwalwala kabotongo wenziku. Manyanga kabotongo obwongo abamu. Bane mundeke enkome wano. Nakomyewo am back. Tunatandikirawo olulala. Kati nyenda kuzaala bali bandesezanga sizadde na mwana. Olabisajja mwe. Okitegeera. Bano bakutta tozadde mwana era bali mu struggle muzaale banne muzaale. Omanyi oyinza okubeera mu struggle newerabira n'okuzaala. Banne ffe buli ssaawa tubeera tuloonya kijjako Museveni. Muka bannange oba bali ba gavumenti bonna tubategekere bimalaya bibatti. Tulina buli strategy. Muka bannange tugenze masabo tugenze wa. Nonya anenzaala omwana bali bandeseza gwawandika nalongo donizera nja kukuvuma bane tusisinkana olulala. Thank you so much. I want to thank people who are there for me. I want to thank people who are there for my family. I want to thank my family. I want to thank my friends in the entertainment media. I want to thank my friends in the entertainment industry. Ano oluzungu kanduveeko. I want to thank people abajja okundaba mwebale nnyo. Tusisinkana olulala. Ezange bwezito bweziba jamu ebikuzimba ebitakuzimba bireke finished. Data sigwa mugula nene simu siyo. Nsigadde nze Tamale Mironde Joseph Junior. Atatya biduduma. Atatya kufa eyebereramu edda kiri eriggwe. Tonnasala okwebereramu oba bakubereramu dda. Abali mu struggle muzaale ekiseera kituddamu kikalubo. Bino ebisajja biyinza okukulesa nga tozadde baana. If you can't respect elders bannaye kanyende bambi kanyende kubanga tunasinkana olulala. Ngenda olyeba erodabo kasasiro.